Dubai Eye Uganda. Lero ndabyeko ensonga ezireese konsani ku mutimbagano ng'omukulu omu alina statement zakola eri bannayuganda balivinga mu Dubai tebiseera ebisinga omuntu ng'afuna ssente wakati wa miliyoni emu n'okukka wansi tasobola kubanga ayingira oba yesonyiwa abakazi b'e Dubai oba obufumbo bw'e Dubai. Waliwo ebintu ebimu gyotunuulira nga bituufu naye ng'engeri gye point gye bagireeseemu teri proper oba teyimiridde bulungi oba testandinze bulungi. I will give myself ku nsonga eyo nti eyo gamba omuntu afuna miliyoni emu miliyoni ssatu n'okudda wansi talina kufuna muntu yenna oba talina kufuna mukyalo oba girlfriend kubala naye kubeera naye kitegeera. Issue eri bweti, all my point is waliwo ebintu wano e Dubai nga tosobola byewala. That is one thing. Ate ng'osinzidde ku mbeera gy'obeeramu ne wawo obeera, ennamba esinga y'Abannayuganda abali ebweru balina abantu babeera nabo, balina abaagalwa in simple terms, bali mu relationships. Omuntu yekka atali nnyo mu relationship, gwenza ogamba tali relationship, aliwa bweru like alimu accommodation, bali mwezi mu accommodation. Ate nabo balina abawala basasulirwa ebweru, kyamusasulira partition nabanga ye ajja ku weekend n'akola ki namusanga. Ali honest omusanga, atali honest tokola ki tomusanga, ekitegedde. So point yandibadde bweti, tetusobola kino kyonkyogete wane Dubai n'embeera yaawo ngeri gyetambulamu. Waliwo abantu abakola ennyo nga bafuna ssente si nnyingi ng'omukulu z'agambye, naye ebiseera ebisinga waliwo ebintu ebizibu okwewala. Abaana bali mu accommodation bavaayo ne bajja ku makubo ne bagula abakazi. Bantu bangi tukulira mu ssaawa tezanjawulo, waliwo abantu nga tasobola kujja ku kkubo ogula muwala, okitegeera, nga tajja sobola kujja yimiriza muwala mugambe nti munnange njaganize kugula biki biki wadowado tukale omuwala n'akudrivinga, si buli muntu mbu alina ekyo ekibuli. Waliwo abantu nga tebabisobola nti zenge nenyimiriza omukazi okusinza gye nnakulira ndabanga ekitaggwa, okitegeera. Naye waliwo abo ababimanyire era babikola, naye buli kintu kirina bad side. Abantu bonna abagenda ne bagula abawala abo basinga bamaliriza bababiddeyo munansonya sikuwa mulimu gwa muntu. Abawala basinga bamaliriza bababiddeyo abalenzi bababako ssente, oli ajjamu empale n'agiteeka wansi ne baba wagikola ki agisika n'asokolamu ssente z'omuntu zonna, okitegeera. Abantu abasinga ababiguzeeko bawuliranga bingi babinyumakinagenda mbunogolobola ne bunziba, okitegeera. Embeera eyo yonna ejjawo nti ogenze omuntu omusanze kukuba tomumanyi, gwogenze gula be bakutwalayo bagenda okuteeka titugenda wano kuba babiyita bigundi simanya balina ebabiyita bakututeyo engoye empale ogijemu ogitaddeyo bakulaga n'empale ogiteeka oyingidde wootamanyi enzikiza eba ekutte. So buli kimu wookijja watayinza manya era abantu abasinga bagenda okugula tagenda na ssimu tagenda na waleti atwalayo sente zijasti zimutute ate nazaziteeka mu bokisa munda. Kwaba ogiramu empale n'ogiteeka wansi toddamu girabako, bagisokoolerawo. Omuwala aba ali awo alina abantu era abantu abasinga abasinze okutoogwa omulimu be bantu be bagenda ne babba abantu abazze obbagula. Ate ne risiki eba oluusi oyinza obeera oyingiddeyo polisi nekukwata n'odda engulu ng'oli Kampala. Bw'oba osobola okwogereza omuwala n'omuteeka ewaka anti ewaka wabimanyi waliwo balina partition wabeera mu bed space newasigadde, oba osobola okwogereza omuwala n'omuteeka ewaka kyandi kisingako. It's not about the money, it's not about the money you get, kiba kutegeeragana na muntu gw'osazeewo oteeka waka. Kyemugamba abaasookedda mu Dubai kuba abantu bangi bajja dda mu Dubai tebaawasanga oba tebabiranga ne bawala. Bantu bangi bajja wanaabo basanze wanaabola ne bakola obufumbo e Kampala, wadde bangi abasinga balemeddwa because of different circumstances nti wagwa ku muwala nga emu y'essente nalabanga gwe ezizwe tezimala n'agenda abantu abafuna ennyingi. Ate nabo bagendamu abafuna ennyingi ekinene ennyo abafuna 3-5 abafuna ku miliyoni 3. Kati gwe njagala nkubule togenda sanga muntu mu bed space era bed space zibeeramu abantu nga erimu levu, okitegeera. Abantu abafuna ssente nyingi mu Dubai bakatandika kujja bino ebiseera naye abaasookedda
tebafunanga sente nyingi zikati ziriwo ndikatedda twajanga fena tujidembwa kirina kukulongosa kusitula biki nesa zino abaana bafuna sente ezimala eziwera nze mbiri vinga ntebisa ogama mbu owa omuntu ayinafuna miliyoni satu okubanga omuntu afuna miliyoni satu n'okudda basa ayinafuna mukyala zingamba kikyamu kubona e Kampala waliwo abatakola wadde n'ekikumi nga balina abakazi babalina ewaka kitegeera ate kolona abafumbirwa kuba kati abakwandubayi baserebu baffe bonna mubamanyi 99% bonna abalenzi bemulabana abavimba mbu balina amagi abasinga bawase mubamanyi batikisisi bakina tikitooka abatalina mulimu guli awo abasinga bali mu bufumbo abakazi babawasa abaganya abakazi obubawasa webali bakola ate nga bakola ki batonyo kuba buno okuba nga olivinga life eyo baserebu spending on spending wali nga toli muwase sikyangu sikyangu abantu bona bola abasinga abajoga male bano vidiyo y'omusajja ng'afukamidde omukazi simasi sobola kuleka biki akitegeera naye ng'abantu abasinga badde bamutwalanga yakimala naggwadda kitegeera so state okusinga ogenda mu state ofuna omukazi wo ne mwesooti nga njagala gamba mazima kiba beta n'ofuna omukazi akola taza akola tamenya nnyo ng'omukazi atakola omuntu yenna ng'ofuna sente entono squadvising afuna mukazi noba olemereddwa otya kuba okulemererwa ojja lemererwa bw'oba ofunye omukazi funa omukazi akola musobole okuya somehow somewhere oyo omukazi ajja kukuyamba ne bw'anaaba akola sente naziteeka waziteeka yes naye somehow somewhere one time ajja kukuyamba one time ajja kukola ki ajja kukuyamba naye buli gendo tufuna abawala kibaazo biki takola n'okukola tayagala kuba n'ojasanga wabawala nga tebakola that is the point ng'oli tayagala kukola tomunyumiza byakukola ayagala just abirwa buli kimu kimu tukekuwe bali okitegeera kati omukulu ba mistekeninga n'abo abawala abatakola bwe buzibu ti onafuna omukazi agaana okukola test gy'osooka oyita wano mu relationship ye Dubai test gy'osooka oyita mu relationship ye Dubai kwekufuna omuwala alina omulimu oba ofuna omuwala n'omuyambako n'afuna omulimu oba ofuna omuwala n'omugaidi nga n'afuna omulimu bwakkiriza okukola oba oyise testi esooka kati gw'oba osolokera ku makya n'otambuza obulamu bw'oba obeera n'omuwala oyo nga MS sente musobola survivinga naye bwoba ku muwala nga MS sente obuzibu bujja kujja nze mmanyi abawala bangi abali relationship nga basurvivinga majja akeesa bukeesa naye nga waali tayagalawo bwoba osanga agadde womumakati agadde owaggulu naye nga aliwo lwa sente bano banoonyezawo gwe ndimatira kukitegeera we bali mu Dubai n'osanga omuvubuka nga alijebera ali asasulira omuwala partition kukitegeera ng'ajja weekend ajja ku saturday oba lwakubiri lwakusatu lwafunye offu lwajja n'asula n'omuwala tamanyi oba omuwala asulamu tamanyi oba omuwala alina baasuza abalala tamanyi oba kiye jasita asasula omuwala n'akolaki neyeebaka so bintu binyuwana ebyokugezesa ebiri mu zino ensi bw'oba ofunye omuntu gw'osoobera naye nga sitali money minded alina kyakuga alowooza bulungi kuba abawala abasinga wano bali money minded kyekituufu beera n'omuwala nga lusawa ayagala kino ayagala kiri ayagala kino ayagala kiri kitegeera so omuntu yenna advise gye nandikwadde muganda wange funa omuwala gw'olaba nti alina kyaggattako toyinza kiraba mu ntandikwa oyo esooka kuwokya naye you can start up something with a girl ne muba nga musobola okusurvivinga osula nobeera n'omuntu nga temweyagane nga musurvivinga mu Dubai kisoboka musurvivinga naye nga musurvivinga mu mbeera kinti olina byokwatako naye alina byakwatako muyambagana abasinga ebava ne bafuna relationship abasinga bagenda n'agenda ew'ekisajja takyagala just abeerewo lwaseere n'ekigali nekimwagala bulungi n'asetolinga n'ava mu byekyeye n'asalawo ayagala ebbaawo okitegeera muganda wange so oli bwagira kumanya n'agala musimenya wa miliyoni esatu talina funa mukazi funa omukazi akola that's the solution that's the better way to say it nti omuntu yena ng'ofuna sente zikawansi wa miliyoni esatu kiba kirungi n'ofuna omukazi akola kuba tosobola kwewala mukazi ddala mu ababeera wabweru you can't stay without it kuba abantu bonna b'obeera nabo balina abakazi pozi ng'ogenda bino ebagamba musimanya abeera wange asula babyogeranga batya mudagala noonya omukazi ng'ali awaabwe noonya omukazi ng'ali awaabwe asula wange oba ali awaabwe asula balina ebabyogera bwe batyo
Gwagalo yo ngakitasula nawe nenga jabuzina agenda. Ero jamaizo gude mu kamusa jaba kuba kuisemwe gali. Wana basajja bakubira ddala ku bakazi baabwe. Ye chomino chimanyi. So it's better no for omuntu oyo. Kuogereza siku zibu. Siku biriza bantu genda kuba kula bakazi abakazi bali risk. Police yenzo kusangana ye no dengulunga bakuzza e Kampalanga watunde taka bade bakaisasula ko abayo na mabanja. Abamu ina family wajazi kolerera hano jao ni wakua tango li mzunga na wakazi wako makubo. Siwa lundi the best way. Bobo sobola, ngula to sobola chebe, lafuna umuwala. Mubele mwena, mumbela anti, nyambanku yami. Mumbela anti nzimbanku lechi, mkuzimbi. Tofuna mukazi, nchidamu. Tofuna mukazi, ngosubira. Talichi, taliseti mlundi kukubanga kutusa, nga kukolera, kutera we mbela. Funo mukazi oyo gosubira nti agenda kubanga kugattako. Kizibu laba mu ntandikwa ne at least boba naye bango kimanya nti kati ono simwetaaga oba mwetaaga. Nero so agamba abantu msimanya milioni 3 zintoni. Ekampala abantu bazibafuna mitwala 2 ne babira n'abakazi n'abaana atenga baba wirira. Ushitegera. So don't say kizende bachabate chikola sense. Better way it funo mukazi akola. Kibabete wavuno mukazi omuyambe kakole. Nga lwa abala abasinga bali kubisenge nga anonya muwa mochayo. Ah, ne Dubai tebakula musajja, Dubai tebakula musajja. Yule abaga musimanya zinagenze yo nali debuli sente za aba kulimba. Eh baba amukudde naye. Kone Dubai abana bozam kastaba nga ina sente. Sitege. Kefu singo lya wedi. So funo mukazi we gola banti asobola kubelera mutaina nnyo byeta, gataina nnyo byanonya. Musoro kubanga mwezi mba mpola mpola. Neto funo mukazi agendo kugubagendo kufumba, agendo kufumba musimanya iye bichi. Aha. You can get someone you love in the way that she's working. If the lady is not working in Dubai, mwe wali. Chechitufu. Enga binebio gambo weso nyo. Teria so, wantoso wa kweso nyo bakazi. Obo uli imba. Bakazi bonaba. Yade ngenda. Kuba kone so gazenti. Kaunyebo abantu bonaba singa. Enambe nene mu Dubai. Bali, bayi naba wale wabira nawa. Because wala wa hile vituwa easy, wa hile vituwa kuyamba kuu. Yuba wade toma, tuwa manji la kola, vichyo kutekekira. Umibi manji, nga wafumba ya wafira. Wasegira. So yuba gama mbu, simanya. Ati naba ntuwa manji wa balansinga sente za hawe. Ntula vyoko naba ntuwa wafuna sente nyingi, nebali mwa Dubai, na dekambla nga taina chagina. Nenga wafuna sente nyingi. Tuwa labi yuko. Nga taina na mukazi. Nenga azispendinga. So vo ino yomutu asolo kutambuliza kuchi, yomutu asolo kuyamba, yomutu asolo kukua, atakua, atakua. Bobo sobola mwe wale, bobo ula chukule mio chuko kwe wale. So genda kukubo, bula funamutu wa vene nae, ne funamutu wa kola. Funamutu wa manjiti sente, boi nzivu. Tumivuwa na wala abave Uganda, nga ya jano kwetu, nda ya jano kola vichia hawa. Sikuwa advice, nga tebo labo mwala nga kabuka mwleko kwa wano ni Dubai sirimu mwonji. Ashtagiri, tewandi ya gadekuda Kampala, nga biwasubira siwe biri nga abantu bona bimtu bwajobaze mama ogu walekayo baganda bo bawo bakusinka to bimoda to zero mode because we involving amuchi mu bintu bitategeka kati na mwaba wala kitegera baba tuganye nti milioni 3 tetweta gakubana mukazi nina mbogofu nyo musajja nga sazo kwagageza picha so kula bilita respect the man vera ko wangu kuba nawo jagendo zongole tiro mvuko bwana yajjo kwekolere yajjo kwenonyeza sente. Wano waliwo obukebera HIV. Bungi obukebera HIV. Abaana babulina, tochamuka, togambo yayana nyolo akubuli omulabi n'emire kisaidi, ojja kwokya. Get someone, someone who is willing to be with you, manya status ye, manya makubo ge. Abakazi mugezi, omukazi okwenda jaku, abaka omukazi jaku enda ku. 90%. Sibo na, abantu wala wakazi wano nga badala. Zeneweka wakazi abadala. Nienga geza akonyo nga guwa musajja vya ni mkazi huo. Ufeyo, nevira ku mkazi nga tofayo. Ya manyi simanya bichi ucha haa. Kuba video call. Mkubira masimu. Baba njina fetu wama nche bagala. Bukuba mbu, kuba nyobo. Takuba mbu, tacha angu vila ika tacha anjagala. Kubira mkazi wa masimu manyawai. Bobo wabai inacha akule chibi at least ba posing him. At least ba liindeku.
mukubire kubire lwabatali ku mulimu ane bannange ono mwana agamba bosi ampise ku sande ne lwakola ku ofiye bamuyisa akole so you can't tell bano babosi bano bazungu alina ne lwatabeerawo naye omuwala nagamba agenze kukola n'akeera essaawa ze n'agenda neyeebaka so tugezeeko okuba nga twekuma omusajja yabavuddeyo n'akwagala mwagale avuddeyo n'akusapoti nga musapootingi bavuddeyo n'akubirira mubeereremu but omuntu yenna ne waba afuna miliyoni emu n'ekitundu kasi afuna omukazi omulungi basoberawo mu Dubai omuwala atali grid omuwala atali money minded osobolatinga mu Dubai just funa mulimu Dubai tejja kulema naye ozoba Dubai butaba na mulimu omuntu yenna alina omulimu asoberawo sobya na akawunti ngatiko miliyoni 5 10 okitegera ngu olina omulimu noba olina omukazi olina okuba just ngaoliki ngaoli smart ate nga ne bodiringa nabe Kampala bakubeereramu so it's not the problem ogamba mbu simanya sente wantiwali sente zimala tewali sente zimala buli muntu n'abala e Uganda abasinga abagagira nao tebalina sente zimala sente tezimalangako ye just engeri gyozikola ki gyozikozesa mu bantu bali Kampala tebakola balina abakazi ewaka ate n'abakazi si benzi bwogendeyo mu byalo so kati gwe toyinza kera kumakya ogamba abantu musimanye Dubai miliyoni 3 toyina funa mukazi ate kikola sense you have to save na mukazi akola that is better but don't say kitibafuna kizibu okwewala ddala abantu abali wabwiru abamu accommodation kiri osobola solobeera yiyo n'obyewala eine nga agamba atya DOD ogamba otya tano wange deo kasuali fiti nalabyeko mukulu avas DJ gamba otya papa obali kubanga joli kefashiji obali kubanga joli kefashiji de broadcast obali kubanga joli tano wange kiza bumbash ogamba otya kasuali fiti seka sani always everything kasuali fiti downtown yeyo njatumira bona abaana bala famili yamubere mugamba mutya kasome na muli fiti abafuna uti ne mulaba video eno batumiddeko baganda bange wali kusupport wali kulaikinga wali kutambulira ku Dubai ai tugezaako nkye tusobola okubanga tuleeta ebitambula mu Dubai nga bwe tusobodde njatumira baganda bange abali e Kampala mugamba mutya baboyi bangasome na muli fiti abatulabira gyonna gyotulabira US wane mwebali kulaikinga musubscribing ati mulabe video kitegeera baganda bange ba Dubai ai tugezaako nnyo funa ekitono kye tufunye wano mu Dubai ne tubanga tukibashalingira hamnesty esembedde tekyaweza na nnaku deera 27 already hamnesty esembedde tekyaweza na nnaku zisukka 5 how prepared are you wetegese otya mukazi gw'oyine waka okusapootinga omukazi omusajja gw'oyine waka okusapootinga okubanga mukola wembya nova mu overstay n'odda ate ku visa iyo omusajja omutuufu oba omukazi omutuufu saa zino kyemmanyika kaseera kulina okubanga obeereramu bbaawo oyo oba omulabyemu ekika ky'omusajja gwe wandyagadde obeera naye mu bulamu bwo teri kyamaanyi teri kisumbuwa kasita oba ngaofunye omuntu omutuufu ebisigadde ng'obikwasa katonda omuntu yeekuuma yekka kazi ojjamu okubira amasimu ojjamu okola kino gyatuka ekiseera obikoowe muganda wange aduka ekiseera agambe engato kyankubira naye nga byakutama dda naawe so yagaba baganda bange bonna abali eyo amnesty esembedde tereza empapula funa omulimu ogusasola obulungi ate tugezeeko oku upskillinga bena abaagala okubanga oyo ova ku skiru olinyisa upskill kitegeeza nti obaako nekyoyiga ekyemikono waliwo ebintu wano ebyemikono ng'oba balista waliwo ebyemikono nga nansingi waliwo personal trainer emirimu mingi muno mu Dubai gyosobola okusoma ate nobanga pastry coffee roasting bintu bingi nnyo byosobola okola n'ofuna sente ezaddala kitegeera so njagubiza na Uganda aliyo tobeerawo ng'oli comfortable olwakuba oli kirina olwakuba oli security guard basusse gadde abantu kati bavubuuka ne sente zaakendeera gezaako ofuna omulimu oguli beta oba okyalina akaseera muno naye abantu abaagala abagenda then kyekyo naye omuntu yena ng'oli muno weta ogenda linyisamu ku odi sente wandibadde okola sente eziwera kuba bwe yabudde bwetugendako tukaddiwa kyaliba ekyo nofuna ate sente ezibazikola ki ezisinga ku z'olina ogamba otya studio sekidde ogamba otya lansalus thomas kanyike denis mutwe aulampashani mwena muli muti eyo kasobe na muli fiti batano bange
Ninga bibi banange amnesty sembede yamba mchalawo yamba mbao musoko kubanga mutereze mpapula we yambe in simple terms belenga te geza kutereze mpapula to missing opportunity eno don't miss this opportunity naye ngatonna kola movie na sokola bile kubalala jiri miezi ebiri you can take your time and see how it happens how it comes out tuwegeze stokiriza kugereza ako dagala just vera wala yobo shitambula nenga lo company tuvize msoro kola nazo yes nami na bagala freelance visa visa change airport nina right company isoro kusettinga mu halino bango okoliba ko bulonji nyo yene yetaze chona chona belango kona ko inamba yes abagala audio production abagala video production belanga wetag okwatagana omusaga baita harvest DJ ngira tikyo video ye moja kuba atenga mumulaba mukumukona kona banga koli rodi kuba ne Dubai mulimu abayimbi atabayimbi abaddala chekiba chunja atinobera mugoliyo ma accommodation ekitone wachitulira no vayo belenga we supportinga mbaga nyumba galya dera aba Dubai a Uganda peace.